mwana nyobo kubumu kubanga yo emoroka nebwe yugabwe ti sigale igenda nebwo de no sigalo ogenda teri kudda mabega nena gezo okulaba sting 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 etandise kutagala sting etandise kuduka nemugamba leka tuyimirire tukone tubenge endiga endiga zidde mabega bwezi nezukoma bwedi nena gezo okulaba sting atalabutazi nengaba nange. If it was not the positive energy of my rock boom, no, the testament I never done take a once. Kubanga, never yamba, the one student uncle once, never demuraganti, Nimokira woo. Kubanga, the sons of Kuzanya Mazina ga once. Ah, Fetua gains the Kuruana. Tewali kanja Kubanga, the never did no. Atavi Nebio Kuruana, Goinoxigala Mustairo yo. Wekastota niko kutala. Kasota niko kukopa. Baga mati amazina maigi iligame nyomugongo. Shonze chenamulaze. Echisoka femo batu gamba. Protect yourself all the time. Nze kastecho mbele anga achimanyi. Nina stamina. Nina amanyi. Ngenda kwe protectinga all the time. Echitegeza anti. Bwema ne protectinga. Kachive chechijia. Neweba saba saba. Tegenda kumpitamu. Shonze. Na protect nzo muzanyo, omuzanyo na kuzanya bulungi nyo. Ye musajja yakuza buli kimucho na. Na ye yasigadde. Era singa sting tiyavudde kumulamwa. Osanga yandibadde tugamba nti ubaye champion. Mubayimbi bonna. Yes. Wazaze okuleta wankudi. Akulete muringi lwaki kiye kiri. Oyo musajja wenkudi oyo kubanga. Nze na. Role manyo duyimba. Nze nagenze okulaba nga golola alinga enkudi. Era. Enkudi jowe pikira na ojire mwa. Chovola banti, nevosu lango zina, nge mikono jitade waguru, ama gurungo gagari se, ere enkudi ojivako bukumbu. Ojivako bukumbu wekupu, noka haba nange, kabuli ngane enkudi. Eranze chenamu lazenti, nze ni muzibu nyo. Enkudi nkugambie, nzenze kasa wolo kumege enkudi wansi. Nzenzo ka, kubanga soka nenjibigika, nenjibigika. Kwa manyo duimu. Oluimba tiyasuza zina amakono waguru ekudi nkudi njagala nye kudi kudi nebokolote kudi nkudi najiremera ke kudi kudi. This is Ground Media UG. Ladies and gentlemen, auntie, this is Golola Moses of Uganda, nyumba ya chuma. Tuata ni seda, fetuata ni kukola training okuvange na kuzo mwezi rumu, jione. Nga tugula wechi sawe, cha warm Meriam Stadium. Elaka tesawe yaka tulimu kugenda maso, no kukola training. Nabaga ama ngeenda kuruwana, sema tatase wala kumpumuza. Ngeenda kukola training, nino kuruwana, ina fight kati inga mkaga. Zeni no kuruwana. Nisho chitegeira. Soka atimisa chitaka. Chete genda maso. Semata. Yes. Ariyeli aga mambu ya kubye Golola. Arete ya kubye Moses. Kati evitufu chechi. Ne Golola te ya mkubye. Hey. Kubanga. Huko mante ya kubye Golola wali. Okay. Hey, na yenze chenja galo kugamba aba wakizibange. Ti Golola Moses of Uganda nyumba ya chuma. Oruva nyumaru okusima nyingi leje tuwa gude dro. Dura yabadewa. Baga mbambu, waliwo bi yakoze bitakirizi kwa kumusalako points. Na yola wo musajja yakoze byo byonna. Uh-huh. Golola Moses of Uganda nasigalanga Golola. Wo manyira nti eyo Golola nyumba ya chuma. Era kakati njagala katufune yo promoter. Ategeko olulwana. Lwe tugenda okwekubira ddala paka kuzikira. Kino si kyakuulira bubi. Paka kuzikira. Kubanga omuntu bw'otali olibwa atali vayo kukuba Golola n'atuula wansi. Aliba takubye Golola. Bino bebazanya ne Moses kati nga sabata bebadazanya mu ne Moses nga tugula we kisawe. Yabadazanya ne Moses. Na ye Golola si bwatyo. Golola nange mutia. Golola nyumba ya chuma. Golola bo musajja yaleso obukodyo bonna na ye Golola nasigalawo nga ayimiridde. Soka kati nsoko okwebaza Haja Miss Kigundu olw'okubeera nga yatugulidde we kisawe. Mr. Yasiri tukwebaza nnyo kubanga oyatuwaddeyo kasente baba. Sebo webale kutuwa za buji Golola mwezo tukola kati abaana bali mukunywa buji. Chovola bati kati ni mu training ate ngenda mu camp.
eno weekend ngenda ku camp nyongere okukakola kubanga sawa yonna Semata munilide mu nsonda Semata mulinzi tewali kyakuja era twebaza nnyo twabadde mu mazina agamanungi nnyo amazina g'enkudi amazina g'enkudi namulaze nti kakati Semata enkudi tagisobola wavudde okuleta omuyimbi w'enkudi akulete muri ati kwegamba enkudi bagamba Yesu zazina mikono waguru emichufuba muchufuba kati kugamba omanyi walobana abavubuka abagamba abana abakyala kenna kwatako genda kunywesa amazzi ogenda kumpulira ne batuuka mu nsiike omusajja omuvubuka yagamba mazzi omukazi namugamba kyogamba omaze so kakati twabadde mu mazina aga g'enkudi Semata ne mugamba omaze nangamba mazzi kagama na chuchukukirira ng'enkudi tayasobodde kujimega. This is not a joking subject naye nga kyenjagala okubagamba nti fe tuli mu kukakola oli omwana nze nazze ndi stede nga nina stamina ate ebyennyumba yakyuma bulijjo sirinnyalyo bulijjo teririiko okugamba nkugambye kati waliwo eyakedde nankubira essimu nangamba Golola Moses nyumba yakyuma ogamba otya ani ngamba chali wange ne mugamba yi atika kati mbadde manyize hot temper the man who is not a joking subject the reason why Sahara desert is exist kakati omusajja nyonge dekirinya ndi nyumba ya chuma nanga mate nyumba ye chuma toba ko jojitwala kiboyaga ne bwajja na ye ubatia nyumba ya chuma sigala weri kati omusajja ndebe ye ubyatia nakusitula chiringa bongamo mukazi ndibutu ngenda kulaga botuna tuka mukwano ngenda kwase cheso kale no yese cheso nga bumukwata mbulago kati bosolo kuda yo noga abanonto mukazi nabadde mutta mutire mukaza nyo kali kategera na ye ekisoka nze nebaza nyo timu ya Semata kubanga yamuyambye nyo okulaba nga awone sajja na ye nze ngenda kweyongera maso okola training njagala okudda mtu kubagane ne Semata tukubaganire ebyaddala wano twabadde tugulawo kisawe twamaze okukigulawo ezo draw Golola tasobola kubeera mu draw nedda olutalo opaka nga Semata agenda kukuba n'abaana bo n'abazzukulu paka atatasobola kuba baana abaana bagenda kuba bazibu nnyo kubanga olaba jajja amulemeddewo ndi Semata ayina okuba Golola omusajja bwaba nze njagala ndabeko omusajja nkube ngumi n'entuula wansi oyali nkube ngumi n'entuula oba nankuba teke musajja kati tulabye abasajja waliwo yangamba nti naye Golola ekinnuma nze nimuwagiziwo naye ekinnuma mu basajja bozoolwana nabo tewali yali akukubyeko ngumi n'otuuka ku ttaka oba n'otuula ne mugamba yii lwaki nagamba nze nimuwagiziwo naye njagala nkulabeko ngawe bakuba ba Tyson Tyson is Tyson Golola is Golola agamba teke yakubye nzungu nga tozirabanga yakubye ntayi nnyo ati teke ntayi zandibadde ziteeka omusajja ku ttaka era abantu bwe bandibadde battira nti omusajja yakubye teke ntayi nga Golola takyayimirira ezo teke bakukuba wansi ne baleka n'okubalira wanu n'olyoka otaliko okukongojja naye namulaze namuwaddemu omuntu n'akuwamu bwatyo bugambe nabadde ng'omukyala akeera ku makya n'awa omusajja omusajja ate n'atuuka ku makya n'amugamba nti I have given up era omusajja namulaze nti nze ndi nyumba ya kyuma ennyumba y'ekyuma tobaako gy'ogitwala obwo buteke bunankani obwo babuyita bukiisi bukiisi ng'omukazi tekitegeeza nti oli w'amaanyi ate wali mu nkudi era abamu kyovala ti bano abazungu balina nnyo kiisi n'akiisinga ebukoto n'akiisinga ekamoca n'akiisinga ennaalya naye atuuka okugenda okutuuka mu kisaawe n'akumaawo naye eno otandikirawo kiro na misana omwana agamba katonda wange nakuyita ttendo nakuyita mbalabaasa nakugamba katonda wange sooka olindeko awookutewoewo naye kati saawuliddeko wantu kubanga nabadde njagala mpulireko teke nga kikumi kuba nagenza okuddaawo omuntu eteke enzungu lwaki yakubyewo obuteke nga busatu nabadde njagala akuba eteke enzungu omusajja atuleko nze waliwo omusajja eyankubako teke gwe sisobola kwerabira bamuta Jafet Kaseba omusajja oyo mu Tanzania yankuba teke ekisambi n'entuula wansi nze nali sirebangako ku hips yankuba teke ekisambi nekimera hips namala ennaku ssatu nga ntambula ekisambi kyewubanga bulaba omukazi weyewubanga hips zigenda ziti ezo zomusajja gwe nti yankuba teke n'entuula wansi nenyimuka so nze kati sinnabaku era Semata yeyongera okukola training by the way Golola walwanyi lwa mukaaga hey. Already oli mu training ati nyumba ya chuma
Omusajja yangambye Golola is a house of steel. Ekitegeeza nti engoma yakyuma kati ate training eno nagitandika late. Kubanga training mbadde nina level gye mbadde mbulayo. Kubanga natandika training ndoza training nagikolera ennaku munana. Naye ekintu kye nayina, nayina stamina. Nayina stamina ate nayina power. Kati andiwale ensi eno yali ebulamuko. Era singa Semata yali ansanze nga andiwale ensi njisetinze eri waggulu. Semata yandibadde tawona. Naye nti omusajja nazze nakozesa obukodyo kana tobwedda munoonya. Nageze nga ne munoonya nadduka naddeeno. Ne munoonya eno era bannange Semata lekera okubeeranga obukazi. Bukabuka kadeno njagala oyituyimirirawo ngo omuntu bw'omuteekawo oba kabuzi oba n'omuteekeo n'ogwa wadika ne mulyoka mwepika kwata paka omuntu bw'atuula wansi oba bw'azirika nze waliwo omukyala yazirikana ngirokweba eyali ankutte ku kifuba emikono agisudde eri neŋŋamaka ate ne ntya nnyo ne ndyoka mufuwa eno simanya lavule kiso ey'okumuzengulu ate ngendi okulaba zengulu kasooka ti neetaaga okulaba omusajja alwana okukira bwatu era ky'ova olaba tekeze yakubye ndi mukuziwooma wano eno era nsoose ehajja misi kigundu nensooka mwebaza etteke kkumi ku lubuto ate haji yasini ne mwongerako ku magulu era nze nebaza nnyo nebaza nnyo abawagizi bange abawagizi bange muve bino kakati oli yangambye mbwatu ebintu byendaba ku social media ndaba omusajja akusamba nnyo ne mugamba ate kakati bwe yasambye nnyo yataddewa talina gye yatadde naye kati Semata njagala bategeke fight okomewo osambe okugulu kuno okutukutuleko bw'ota osambe kugulu kuno n'okutulako n'ensigaza okugulu kumu awo ojja kuba tontolesa etteke enzulu naye nze njagala nkubulire nti ŋŋenda genda maaso n'okukola training neebaza nnyo olwoko boomu era nze singa ne sitingi n'agala loko boomu temuli kati ate nakusitinginga scorpion kati namulaze nti loko boomu alina stamina era buli musajja yenna yeetaaga stamina Ezebaza haja misi chugundu. Mwebaza push up ngatandika. Kati atenja galo onswanyu reyo teke ziru balala. Nga mwebaza orechi sawi. Hoya! Zinoza. Mr. Yasini. Aya! Kadanti, ngenda kumala okukuba wano paadi. Thank you.
amani. Ni nakuwa mkuu sio mkuu nuga, hii ni jambo kubwa.